nkwaniriza nnyo mukwano gwanga kirizo okutambula n'olutimbo olwa waka eno ye KSO. Amachaga lunaku lwa Sunday boto nunga tutandise okwekenneenya ebyo ebitambudde mu nsi eya waka nga tugenda kusookerako munda mu ggwanga lya Isirayiri. Tumala okulaba omulimu gwe bakoze mu lwananda lw'e Gaza asonga ne mu kibuga Beirut kya ggwanga lya Lebanon nayo miwunyo myerere. Okusinziira ku mawulire agatukedde olunaku olwaleero gano nno gooleka nga abasajja b'eggwanga erya Isirayiri baasoose ne bayisa evacuation orders mu bitundu ebirinaanye ekibuga Beirut ekikulu eky'eggwanga erya Lebanon. Abasajja b'eggwanga erya Isirayiri baagambye nti bagenda kubwatula ebimu ku bitundu ebikola ekibuga ekyo oluvannyuma lw'okuba mbu baazudde bwino. Ayoleka nga abasajja aba Hezbollah balina enfa ez'enjawulo mu kibuga ekyo nga bakoleramu oboolyawo emirimu egifaanana okuba mbono gya butujjutujjo era nga gino girubiriddemu okukosa ebyokwerinda eby'eggwanga lya Isirayiri. Kati nno mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero mwetulabidde nga ekibuga kino mukwano gwange kibwatuddwa era nga ebitundu bingi ebadde bikubyeko obugole bw'abantu ba bulijjo bino bituuse okuba nga mukwano gwange tebirekeddwa kyekimu. Abannaffe aba Al Jazeera ab'amawulire nga balipootingira mu bitundu bino batugamba ennumba zibadde za mirundi 8 ezituuse okuba nga esesebbola ekibuga kino ekya Beirut era nga n'amawulire aga Lebanese National News Agency abagambye nti ennumba zino tugenze okumaliriza okusinga zitegitinze nnyo obulamu bw'abantu ba bulijjo. Abantu egeddeko nga 35 bakasiddwa nga bafudde n'abandi bisago by'amaanyi ddala mu nnumba zino z'otegedde ezibadde ez'omutawaana. Kati bamala okubanga bakola effujjo lino mu bitundu bino ebimanyiddwa nga ebya Lebanon abasajja ne balyoka bakyukira oluwananda olw'e Gaza olwo ne boolekera ebitundu eby'omu mambuka mu Beit Lahia ne batuuka okubanga mukwano gwange bakyekola. Tutegedde abantu 39 nabo bamaze okubanga battiddwa olunaku olwaleero mu bitundu bino eby'e Beit Lahia ssaako ne Jabaliya. Omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri ajja atuuse okubanga bw'ati akola ebikwekwetu naye nga bino byonna bitagitinze nfu ez'abantu ba bulijjo. Council on American Islamic Relations kino nno kibiina kigatta baswahaba munda mu ggwanga lya Amerika abatuuse okubanga bavaayo ne babeera nga basaba gavumenti y'eggwanga erya Amerika okukola ekisoboka kyonna okukomya bo kye bayise systematic extermination of an entire population the Palestinian enclave nti mwengaba Amerika abakulembeze bakuno nga temunnaba kujja kubanga mutuwunikirako ebinnyo okubanga musaba akalulu musooke embeera nga mukomya ekitta bantu kati ekiri side walidi mu lwananda lw'e Gaza embeera gye tulaba kati eruubiriddwamu okwagala okubanga basanyawo abantu abamu. Tulaba wano ennumba mukwano gwange ez'omutawaana naddala ez'omu bbanga ezo ezituuse okubanga lwakiri eriguwena mukwano gwange atugoberera azisaanyizawo ebintu ebiwuleddeko ddala. Isirayiri emala okubanga ekola effujjo nga lino mu kitundu eky'e Gaza labweyolekedde ebitundu ebyosite bbanka ne balyoka balumba ekitundu kye bayita Kalikiya era nga eno amagye gasobodde okuba nti galumba amaka agamu ne waya house emu mu kitundu kino eky'e Kalikiya mu bitundu ebyosite bbanka. Amawulire aga Wafa News Agency gatulipootingira nti waliwo ne basnipers ab'eggwanga erya Isirayiri abadiployingiddwa ne batuuka okubanga bwe batyo nno basona abantu omukomu ng'abateeka ku ddimwa. Ekyo bwe kiwedde ne tudda ate ku lulumba lwe bakoze ku Kamal Adwan Hospital eddwaliro lyonna nalikubuulidde n'embeera gye ririmu olunaku lwaleero. Nabadde mmaze okubanga lwakiri nkulaze engeri abasajja gye baalizindukiriza ne batuuka okubanga bawamba abantu naye ng'abantu bwe bawamba jjukira twogera ku abo abalwadde ne batakoma ku ekyo basajja bakulu bano bwe twogerako bakkakkanye mukwano gwange ne kubasawo bennyini ne batuuka okubanga babatwalaganya. Kati okusira ku mawulire agavaako wano ku Kamal Adwan Hospital agalaze nti wakyali kyonna kikyasobola kubanga kitambulirawo emirimu gyonna gyazingamye dda tewali mulwadde yenna gwe bakwatako era nga bo abalwadde beeyongedde okkutuka abaali ku macupa abajjukira twabalaba ddanga abamu basana ogw'enkomerero oluvannyuma lwa generators ezaali zibawo amasannyalaze okubanga abasajja baazikubakuba Abaisirayiri bwe baamanya nti waliwo ate ebyuma ebikyaliko olwa sola nayo ne batuuka okubanga bagikubakuba ne bagamba nti byonna biteekeddwa okubanga bizikira. Kati n'amavannyuma ge tufuna waliwo famasi eno nno nga y'ebaddewo eddagala naddala eddwaliro lino ku balwadde abalyetaaga eneyo batugamba has been totally
destroyed nti nayo abasajja pharmacy number bamazo kubanga bajisanyizawo kale njagala nkutegeeza abatuuze bangi bantu babulijjo bagamba nti ekiri wano kikambwe yeffe kati abagezaako kubanga lwakiri tuusikaasikanya abantu baffe abagwereddwako ebizimbe kubanga n'abantu bennyini abadduukiriza ebitongole gamba nga ebyabazimya moto nabo sebo omusajja w'eggwanga lya Isirayiri atakyabakkiriza kubanga basembera wano bwetumala okuddako mu nsonga z'ebyobufuzi wakati w'abannaffe ab'olutalo ow'eggwanga lya America Lloyd Austin wabyakwerinda asobodde okwogerako ne musajja mukulu bwe bayita Galant wabyakwenda byaggwanga lya Isirayiri n'abakubi yamugambye ebikwatagana n'olutalo nga bw'olutambula olwaleero Lloyd Austin wa America yowavu Galant wa ggwanga lya Isirayiri boogedde era ono w'eggwanga lya America n'ategeeza ow'eggwanga lya Isirayiri amugambye nti Gaza ceasefire would dial down tensions with Iran kimanye nti olwaleero mukyali mu katuubagiro n'omusajja wa Iran era newankubadde nga mwalumbye Iran bino kimanye nti no tebinnaggwa naye obutateeka mbeera obaoliwo mu kattu ak'amaanyi kisobola okuba nga kikkakkanya puleesa eri wakati wammwe Abayisirayiri n'abasajja b'eggwanga lya Iran kwe kulaba nga mutondawo okusiriikiriza mu kulwanagana mu bitundu ebimanyiddwa nga mukwano gwange eby'e Gaza Secretary of Defense wa ggwanga lya America Lloyd Austin yagamba nti ekituufu kiri nti olunaku olwaleero Iran nti yeetaaga okubanga bw'etyo eteekebwa mu mbeera ey'okulaba nga apuresha gyetadde ku Isirayiri ng'ekkaka naye nga kinajja ddi ekyo kijja kujja nga tumaze kkakasa nti ne Gaza embeera esobodde okubanga etebenkeramu embeera kimanye gwe wa Isirayiri nti gy'oyongera okutondawo mu Gaza yeereetedde n'abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran okubanga bwe batyo nno mukwano gwange bafuuka kibafuuse olwaleero affe nga ffe ekyamazima okwongera okubanga tubayira omubiri eyembeera ekyali iron clad kwa gamba yakwata yanywera naye nga twetaaga okulaba nga tweyambisa those opportunities for diplomacy to dial down tension is galantana bakubako kyonna kyatwanukula oba asobodde okubanga ateeka ekitiibwa mu bigambo bya musajja mukulu ono Lloyd Austin oba nedda wabula tumala okuvaakaawo ne tugendako mukwano gwange nate waliwo kisaawe eri mu Gaza bakiyita Palestine Stadium mu Gaza City abasajja tulaba wano sebo nga nayo balumbyeyo batogeza nga helikopita ey'eggwanga erya Isirayiri etuuse n'okubombinga no Siret Refugee Camp olwate abasajja abanyugunya ebikompola ne batajetenga bura egi refugee camp mu masekkati gennyini ag'oluwananda luno olw'e Gaza kati nembeera bw'etyo sofa bw'ekyayongedde okubanga etambula gye butuukidde olunaku olwaleero b'abantu 10 bafudde oluvannyuma lwa Isirayiri okulumba ekitundu ekimanyiddwa nga Baitulahiya era ng'enutegeddeko nti bangi n'ababunzibunzi abadde badduka edda maka gaabwe nabo sebo omusajja asobodde okubanga bw'ati abatajetinga bw'etyo nembeera bw'esobodde okubanga kera mbitundu ebya Middle East tennaba kubanga bw'etyo ewessuubi ku mirembe okuddamu kubanga gibukala mu kiseera kino nkusiimye olw'okuwa eno okkiriza okulaba ng'otambula wamu n'olutimbe mukwano gwange olwa KSO.